Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Good morning, our viewers. This is Mariam Bisenge. Ola lero. Munana go munana biri mwena. Njagala kwaniza ku program ya fe ya judiciary wetu kuyitiramu ebintu ebikwata ku mateeka agafa wana mu Uganda. Na dalanga gava musiga edamuzi eno wiki yonna kuva mande pake encha Friday tubadde mu kitawuluzi twabagamba tuline ebitawuluzi byo fe bitwakoze Mukono, Mengo, Makindye, High Court, Civil Division, Family Division, Commercial Division, bwobanga tonnaba kutegeera nti mbu ekintu kino kigenda maaso ng'olabye leero message eno. Duka mangu mu kkooti ezo ze nkugambye. Ugendore uwebuzeko kubakugu. Onegotiating omusango ogwo oyinza okugumaliriza nga togenze wala nnyo. Kyetuyita ekitawuzi oba gye tuyise settlement week. Ngenda kwanjulira abakulu be nkoze nabo olwaleero bagenda tuweereza. Kifaananyi ki kye bagenda otusiigira mu wiiki eno batubuulire ddala. Ebintu bino twabitegedde oba era tukyatya amakooti gaffe. Kansooke nkwanjulira omwami antudde ku ddyo. Ababuzeeko ababuulire n'amannya geene gy'akolera. Soyinza okukola basebo. Buza kaba tulaba sebo. Era batulaba nga bulijjo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sensenye ate nate okujja olwaleero. Amin. Okubeyungako. Era mukola kinene nnyo okubanga mukyali ku Salamu TV. Yeah. Baleta okulamusa okuva mu kitongole ekiramuzi. Ate matu tubaagala nnyo. Amin. Tujja basomesa ate paka kuwulira bubi. Tujja kuwulira bulungi leero. Munnange tugera kuwulira bulungi. Kati twavuddeyo luli tubeera eri mu masuuti mu makooti ne tutuule kati tuzze. Twagala abantu era tubeebaza mwe bale tuwa mwaganya buno. Yes. Kuba munnange wano tutuuka ku bangi. Era tubeebaza. Namwe mwe bale kujanga. Ne musomesa abantu akusola abantu banyumirwa nnyo. Amanya nze Mawanda James Eremye Jumire nganze omwogezi w'essiga eddamuzi omulangira kya Katonda. Neyanziza agunde gunde Ssaabasajja tudde n'omulangira ani sebalira n'omulangira ate omulangira balirana muliraane muliraane omulangira his worship Mawanda iyo n'omugamba akiregere ekintu ekyo buza akaba tulaba bismillahi rahmani rahim assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh nesimenye kubanga ndi ku Salamu TV neonaku lunolwaleero ku makya twebaza Allah tuyisa mu kiro kye yatuyisizaamu nokubanga twakukeseza bulungi era tumusaba atongere ayongere okutukuuma n'omugabizi watuwa amanya nedoboozi nanteza Zulaika deputy registrar wa mediation nga registry ekola ku ebyo byokutabaganyisa abantu misango egy'enjawulo kulika yembalala kulika yembalala alhamdulillah kati bansembeza ndi Kampala embalala walese yani nalese ya worship grace tugenda mubaletera naye tubabalage anti tuli wano okubasembereza abalamuzi wa bemutya bulijjo tugenda babasembereza mumanye nti mbono yatuula wano yatuula wano tukyali ku rekodi the busiest courts in Uganda ekyali Buganda Road Mengo ne Nakawa ne Makindye tetunafuna azimenyawo ezo ze courts ezikyasinze okubeera bize naye tubeebaza mu kibuga wakati ekibuga kyejini kirina obukadde n'obukadde bw'abantu naye twebaza mwenna abagenda mu makooti instead of violence ne musalawo mumaliriza ebintu bino ku nsonga yennyini ngenda kubuuza his worship Mawanda atubuulire settlement week ebadde etya munnange tweyanziza era abatulaba twagala okusookera ddala okubeebaza oba okuwulira omulanga ogwa settlement week oba wiiki y'ekitawuluza gye tubadde tujja wano nga tubagamba buli lunaku ete buli wiiki nga tubateekateeka mujje tusobole okubanga tukwatira wamu tulabe tutambuza emisango gyo wiiki etambudde bulungi wattu okuva nga ku bbalaza nga ttaano newetwogerera kati newetufuna amaliramu enkya
wiki yekitawulu zetambudde bulungi nnyo era abantu baffe twagala nnyo beebaza abasobodde okujja era tubakakasa nti enkola eyo bwe tunagijjumbire nnyo nga newankwadde wiiki ewedde twagala etiende maaso nga ekyatambula mu makooti gaffe kubanga tujeemu ebirungi bingi ffe abali mu kkooti tuli basanyufu nnyo nti abantu baffe bwe twababuulira ku kitawuluzi ate ne bajja olwaleero tusazeewo tujje tubabuulireko ate results statistics that we need numbers bategeere nti bannange ekintu kino no kikola era bwoba nga onzikiriza ku ssaawa eno nze nsobola obabuulirako osooka olinde nga tonnabakubuulirabaulaaobulabaffe obulungi natulaba njagala kukola disclaimer waliwo anti munnaye ennaku zino batandika okutulumba nina we nabadde nga nkunga abantu bagende mu bitawuluzi bino omwami omu sijja kumwogera linnya naŋŋamba case backlog is the in thing ate tekijja kuvaawo kati njagala omumpeera ennamba amanye nti mbu this is kisanja akuna mukyezo nga muzeyi bwe yagamba kisanja akuna mukyezo awo wenyini okusookera ddala njagala nnyo okwebaza ekitiibwa pulezidenti w'eggwanga kubanga yasinze otuteekamu amaanyi mu kintu kino abadde ayogera lunywe buli kaseera n'agamba nti abantu bange abali mu kitongole ekiramuzi abantu baffe mubazzeeyo ku nkola eyaffe ey'ekyafirika ey'ekifirika ekinnayuganda ey'ekiganda ey'ekyankole ey'ekicyoli ey'okutuulanga wansi ne tuteesa ku nsonga ezituluma ate ne tusobola okuba nti twetawuluza ebigambo bifaana bwe bityo twakizuula bulungi nti emisango mu butuufu gyo mingi naye nga waliwo ensonga kyava ku ki tuli batono ensimbi ezivujjirirwa ntono n'ebirala ebifaanana bityo okwo ne twesanga nga tulina backlog omwami gyayogeddeko naye ekyo si kyekizibu ekizibu bwetabeera na nkola eteekeddwawo egenda kwaŋŋanga bizibu ebyo ekitongole nga oekitiibwa ssaabalamuzi akiwumyemu omutwe kwe kusalawo n'agamba nti bantu baffe tutongoze enkola ey'abantu baffe okutuula awamu tubatawuluze nga mu mbeera zino kubanga emisango egisinga gino obungi newankubadde bagireeta naye mu butuufu gye gisaanidde okuba nga ki mutuula butuuzi awo negiggwa ekyo nekikendeeza ku budde bwe tumala nga tukola ki nga tutambula mu kkooti era njagala abantu baffe abatuuliza bategeere nti ekitawuluzi kyetubaddemu wiiki eno yonna egenda okuggwamu enkya tufokasinze nnyo oba tutunuulidde emisango egyo egirudde mu sisitemu ye focus namba emu era oyo alowooza nti tegigenda kuggwawo tubakakasa nti tero ku luno tuli beteefuteefu ate tuli bamalirivu okulaba nti bwe tukwatagana ne tukolagana nammwe mmwe abannanyini misango egyo ne mutegeera ebirungi endulundu ebiri mu nsonga z'okutawuluza abantu egyo emisango gigenda kuggwa so aleme kutya era n'abali abalowooza nti emisango gijja kusigalao tegigenda kusigalawo owekitiibwa yatuwadde abalamuzi abalala era nemwaka guno bagenda kutwongera ate oyogedde ku ekyo njagala okwebaza bakadde baffe abaali bawumula emirimu gino gye tukyalimu ffe abalamuzi abo kubanga omulanga gwe gumu ssaabalamuzi yagenda n'ayogereza omu ku omu n'abagaba bannange tulina ekizibu kino ate njagala bannayuganda ekyo bakirabe nti n'abaawumula oba okwagala okumanya nti tuli beteefuteefu okugyawo eŋŋombe eyo ebadde erudde nga buli omu alowooza nti emisano tigi abaawumula baakomyewo kwegatta ku ssaabalamuzi oweekitiibwa Alphonse Kyegimanyi Owiny Dollo ne tiimu ye era nga akakiiko akakulembedde ensonga zino ez'ekitawuluzi n'ebirala ebiringa ebyo oweekitiibwa mumyuka wa ssaabalamuzi oweekitiibwa Richard Buteera atudde n'abantu be fonna ne tuvaayo abaawumula bakomyewo batuyambe so nno kitegeeza ki ng'eggwanga abantu baffe batwale omukisa guno
batu nolidini tikale bali bali baumula nayo bolabe waddeyo kujjo tuyamba okay naffe tutekemu obwagazi ate naffe tweyunge kuki kunkola tulabe nti misango ejikola ki jigwayo munangi sijja kulwisayo okuva mande wetwatandika kitawuluza okay njja kuno okolerayo nti okutusa n'olwaleero mu makoti gafega na agenja olo getwa ise pilot watu alonda londa yo kagamu na yenga tetwa kiriza nti egwanga lyonna buli koti kiri esobola kuba nti omuntu azenga yagala kumutawuluza ne munne baba koleki baba wulirize na ye wano wetwogera mu Kampala njagala kugireyo nga koti ejulirwamu ya court of appeal okay mwatu court of appeal emisange mingi abantu je bali bewandisiza nga bagala bajje ku kitawuluzi olwalero wenjogerera emisanga 25 gyawedde munna kumeka satu balaza olwokubiri n'olwokusatu jjo olwalero sinaluga ttako n'olwenkya sinakolenkya naye emisanga 20 mumeka omusango ogumu mujja kunjulira gubadde okusinziira ku biwandiko byaffe gutwala ennaku lusanvu n'ezigwamu awo zijja emyaka ng'esatu on average naye jiji na 25 gyawedde nga tuyita mu nkola ey'okutawuluza abaganda baffaabo mu nnaku ssatu ate nga waliwo endala ezijuliddeko obusongasonga butonotono ng'enkyawe banadda neruli zijja kuba nga nazo zikola ki eyo court of appeal ekyokubiri njagala okulagayo kooti endala family division omwo mwemuli bannaffe bakayanira bya busika biki biri ng'ebyo ate mukimanyi bulungi te songa ezo nkulu twasobodde okutawuluza emisango 20 mu nnaku ssatu kitegeeza nijigwa abantu baffe abakulu bali benagambye abakkiriza okujja otuyamba bakadde baffe abaali bawumula emirimu gino baatudde n'abantu bano ne babalingiza ensonga nyingi ne boogera nabo bulungi nnyo ne babategeeza akawonvu n'akagga emisango 20 abiri gawedde mu nnaku meka ssatu ate nga tuzigenda kweyongerako n'abagamba nti nja kudda wano mbabuulire statistics okay wezenkanye mu wiiki yonna naye kankutwale kate mu kooti zaffe ento wayogedde wano ku kooti ezikyajuddemu entuumu y'emisango kankutwaleko ng'emakindye emakindye abalamuzi baffaabo njaga nabo beebaza nti wetwogerera olwaleero emisango 40 basobodde okutuuza abantu ne babatawuluza kino kikulaga ki kikulaga nti singa abantu baffe betanira enkola eno gye twogererako emisango egibadde gyetuumye ennyo kitegeeza genda kukola ki kukendeera emisango egirudde mu sisitimu yaffe najo gigenda kukola ki kukendeera mu wiiki emu wetubanga tusobodde mu nnaku ssatu wetuba tusobodde okutawuluza emisango 10, 10 na 2 gy'emisango 112 okay ni only 3 days kitegeeza nti singa tutambula n'enkola eno ng'abantu baffe bamaze okutegeera emigaso egirimu ne tutambula omwezi ogusoose ne tudda ku gwokubiri mu mwaka gugwerako awo ekibalondoozo kiraku kale abantu baffe muleme kutya emisango tugenda gijjawo ate saabalamuzi alina ekigambo kimu era obweyamo bwe yawa eggwanga lino n'agamba nti ayagala akyuse enkola ate akyuse n'ebbanga omusango ogulina okufuukira bakalogo nti ogubadde emyaka 2 nga we guba guwezezza omwaka nga agulina nga atubuulira lwaki ogwo guluddewo ate eyo enkola kati weeri tutandise okulondoola buli kiki buli musango tugulondoola kubanga tulina systems ezitandise okutuwa amawulire amatuufu electronic court case management information system nti omusango gwo okuva lwe gwayo guba gwayingidde mu system era twagala abantu baffe bagyetanire nnyo tugiyita ICMIS etandika okubuulira buli kanyomero ka nsonga ya musango ogwo gwakamalawo ennaku mmeka nti bweziti emyezi emeka nti bweziti era kiki eki guli
kustepuchi chiche chidako byona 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 nyega mjizi pesa na okola chi atenga na abantu baferi balaba accessibility to information bintu bingi yes ikimisi is user interface ya abantu nti information osobola jifuna ku system nawe jobo likastoba ngo okoze chi ofunye access ku information yeyo so echo cho abantu bafeba tuleke ate twagala tukwatagane tutambuze ensonga eno bulungi nyo Webali nyo webali dadala his worship mwami mawanda omulangira ya yogerera ya yakwasaganya ekitongole ekyesiga eddamuzi gye bayita judiciary ya yakwasaganya ne public gwe bayita PRO era omulimu agukoze bulungi alhamdulillah omulimu agukoze bulungi naye ku nsonga eyo nyini twagala kwebaza Minister wa Justice and Constitutional Affairs Honorable Norbert Mao ye bali kwetaba mu settlement week twagala kwebaza former Attorney General Fred Ruhindi naye yabadde mweno settlement week principal judge Yorokamba Mwine Dad Mwangushia those ones they were retired bali mu gundi yabo former president wa Law Society Mr. Chinobe Simon twagala kubebaza nabalala sijja kumenya na yabo babadde ki minister honorable abera mu meeting za government here and there atenda kuzina ebintu government business is so busy na ye yasazeo na agamba kanzi je abantu baffe betaga kola ki gwani atula maso gwa honorable Norbert Mao na kutawuluza omoyo gwe gwango ogwo mugola seriously kati abana Uganda bannange kituva tuva ku biro mulala walaba abantu abakokutivu nga bano bavuddeyo ne bawulira ne basekitibwa mu saabala muze gwe gwanga ne bagamba katukweyunga ko tukuyambe nga naffe bwe tukola ki omanyi Buganda wano waliwo enjogere egamba nti boba bagamba tia, nti wabo firidwa go ino kabe nyo. Ya, ntio kabe nyo na uwa kabe deko. Bale wa nalwa kwa chi. So, tu kabe nyo, manafe ne bakiriza ne bakola chi. Ne manje batu kwa atide ko, banange tubasemwe chitibwa nafe tuje, baso vuro kwa anti munange. Batu yamba mumbela zino. Ungawe babayi wadeyo, nafe tuweweyo, baso vuro kwa anti. Hii, vitawe chitawe uzichige na mazo. Webali nyo, webali redala omukulu. Ngenda kudako ewa baba wange, Hajati. Her worship is like she's so cute. Nayo tuli wano ogamuga mamba balamuzi tebasaya nayo na sekka bali ko smile mashallah tubulire ko gwe kati nga registrar we wa division yeno etawuluza abantu tubulire yoko emigaso jokukanya mu misango naddala bye muze mulaba oku making sure nti mbo abantu bano bakanyiza Ate n'okulaba nti mbu kino tekigenda koma mu wiiki eno naye wabula kigenda kweyongerako mu maaso eyo nze nga registrar gwe bakwasa ekikono ekyo ekiri mu kitongole kiramuzi nsooka kwebaza bakama bange okuntekamu obwesigwe n'enyongera eddoboozi lyange ku lyammwe kwebaza abakulu abo bonna be mwogeddeko honorable minister Mao honorable attorney general former attorney general aba justices abawo mulane ba judges bonna bonna ba mediators abatukwatiddeko mu wiiki eno batuyambye nnyonyo okutambuza omulimu gwaffe twatandika bulungi era bajja ku kkooti saawa ssatu bonna basinga baba batandisa basinga mbalabako ng'omuntu Norbert Mao minisita namulaba luli bonna mbalaba kuba ntambulatambula era emirimu gitambula bulungi nindibaza n'abannayuganda abajjumbidde enteekateeka eyo omulimu tugenda tujyano kuledde nitwogerebwa ku TV Nwa social media yangu bakugamba biti bijja kola nukira nwelekea nugamba banango bakinakola oba wiki na tuke na tambuletia ni banange tubebaza abantu baze ate banje nisinga kuza mama nje misange gisinga nga mizibu nnyo era bawuliriza ne bakone batu baba tusiza ntolete guwedde nga bina kijulide nga tesi kinene nnyo yona ebera step forward kati nsunze sabiddo okogera ku biki ebirungi ebiri mukutabaganyisa abantu kanda nikile kucha backlog wala mtu agambe mtu ina backlog mungi yesonga jitu ino kutunulila butipata tuna ranyisa backlog wego tulina enkole ni ya mediation yagena kutuyamba nyo
nti bwe mujja mu kooti ne mutuyamba ne tujja ensonga zino ezisobola okumalibwa wabweru wa kooti ntuzijja mu system tujja kusigala ziri ziri enkakali z'omulamuzi zaateekeddwa okutunulamu aziwulirize emisango gisalibwe nga bukyali twabagambye mabegako wali nti ebimu kubituleeta okuba nga tulina emisango mingi mu kooti kwe kuba nti ffe tumala emisango n'egiwandiisi bagiba nagyo mingi nti omulamuzi ayinza okuba nga amaze emisango nga 10 mu wiiki ye bayita emisango emala nga 3 kati nambe eyo talina nga ejaji balansi nga gamba nti yonna gyona asobola ogimalawo mu kaseera ako bwe nzira ku high court level tulina emisango 6,614 ye nyabo bajajezi ba high court bali 79 bwe babeera 79 bwe bagabanyiza buli jaji abatwala emisango nga 8,800 ni baba awulidde emisango egyo buli lunaku nga kuli emisango n'agumala omunaku n'agumala ati kyasoboka kuba olw' ensonga nyingi kiba kigeza yeetaaga ennaku nga 3 ezigwamu okumala emisango egyo gyona giri ku mmeeza ye kati no nga kitegeeza nti terimu epya giwandiikiddwa so kitegeeza tetusobola kulwanyisa backlog nga tetuleese birungo mu sisitimu yaffe era ffe nga abajudicia be twagambye nti tubali tubawa emmere eno twongeddeko obungezi kika kya mmere 10 gye tubali tubasavinga so sagala abantu bakitunuulira gambye mbu bagenda kuba tebakyawulira misango byonna bigenda kutambulira wamu okuwulira emisango nga gitambula bwe tulina mu mediation bwe tukola ne pre-bargain ne small claim buli kye tuleese kuguno nga tutambula nakyo tujja kukitambuza ate kye tusuubira kina we tujja okututuusa twabagamba nga tutandika muno omwaka nti enkola yaffe ey'omwaka guno yeesigaminye ku muntu wa bulijjo a people-centered justice system nti omuntu ono wa bulijjo tumuyambye tutya ebwetaavu bwe tubutuukiriza tutya ng'ekitongole ekiramuzi ye twongerewo amaanyi ewagaanye tubasaba bannaffe be tuweereza nti bwe mulaba bitatambula bulungi mutubutuukirire ngere ku peegi zaffe mubiteekeko ffe tujja bikkiriza oba byakutufuma oba byakola ki kasakiba nga kituyamba okutereeza empeereza yaffe so ngambe ekisooka mediation ejja tuyamba okukendeeza backlog mediation ekyokubiri eyamba okutereeza eŋŋanda tulina abantu abajja mu kooti nga tebasobola nakwogera naye nga babawakawe wamu ngez'omwami n'omukyala oba baluganda sister and brother bwe bajja ku kooti olibwatula ku benki omala nga atula ku yeeri ono bwatunula eno ngaoli atunula eri time yokka gyebasinkanako awamu noba nga abayogeraganya naye nga teboogera nnyo nga bali mu kooti nti ono abuuza oli bibuuzo ono abuuza eno bibuuzo enkola yetwagala kugiraba nti mediation bwejja omutabaganyisa ono engeri gye bali nti bakugu mu ekyo ekintu kye bazze okutukolerako balina engeri gye basoka ne bagatta abantu bano because tosobola communicatinga na muntu nga tewuliziganya naye mu kuyunga oluganda olwo oyinza n'okuba nga muno wa mukyawa nga kye wamukyayira tekiri nayo oba nga gwakiwulira na buwulizi asobola nikigamba nti munange kyoza si kituufu tulina abantu abeera nabagamba nti mama wange oyo namukyawa kuba yandoga osanga we mujja mu kooti step mother we munajja mu kooti nemugendewo omuntu agenda batabaganyisa musobola nakyo okufuna obudde nemukola ki nemukyogerako olwa mediation wegenda tuyamba okuba ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu tutambuza omusango guno oguli mu kooti ate tujyewo obukubagano buno oli wakati w'abantu aba families kubanga bo bungi ffe tulaba abantu najja mu kooti n'akuwulira ebintu n'ogamba mukama katonda musula mutya nga musula bubi abantu balina ebizibu naye ng'ate ebizibu ebisinga bye balina ndowooza bwebitunulamu ennyo n'obukuba mu tooki bye baba babireese nti biba bisobola okutuula ngamba akati kanfiirwe kino nfune kiri kanfune kiri nfiirwe kino ng'abooluganda tuyunge oluganda tugende mu maaso ekyokusaba kyetuli ogamba mediation kyesobola kyegenda tukolera egenda kutuyambako nnyo okuba nga tuwa abantu amazima n'obwenkanya in an efficient and effective manner. Efficiency etunulira ssente ze tukozesa resources, effectiveness etunulira obudde bwe tukozesa. Nze bwe mba nkola programu zange zonna gye mbadde nzikola ngamba abantu bw'oba ojja olina omusango mu kooti gula akatabo ka 32 pages. Okeere nga ku makya buli lw'ojja mu kooti owandike ntuuse essaawa 2 nguze ekindaazi nguzeeyo kasoda ak'olukumi kasitoma ankubidde ndi muvuzi wa booda nga CEO simututte mbadde wano kuva ssaawa 2 nninye booda okuddayo waka olw'eggulo nalese abajulizi bino biba byoyisemu olunaku obiwandiike obika akatabo kakodde okatereke nnyo olunaku mu oluddamu eroddemu kabikkule leero 8 ogw'omunaana nze ssaawa 2 mbadde nzijja ku booda sente zange ne zingwako oba banzibyeko essimu ntuze ku kkooti ate omulamuzi era bagambye etaliwo yabadde n'enzirayo eka nabyo biwandiike byonna n'ekikunyuma ekyo n'ekikunyiziza kiteeke mu katabo ako bona jja mu kooti emirundi 2, 3, 4, 5 omwaka ne guggwako bwe guba guggwako tunula mu katabo ako olabe ddala ndi mu kifo kituufu byengoba naabifuna ye bwe naaba naabifuna biki byenfiiriziddwa byesitakyasobola kuzzaawo abannayuganda bayiga okutunulira obudde nga ssente when you lose time you're losing money omuntu oyinza omulaba ng'abanja 5,000 nimugamba bagimu olwaliro n'alemerako n'agamba njagala nkuliko interest nigimala mu system emyaka emirala 10
kati mana kwa mitwalo oba milioni namba ngo ojifiridwa okumala emyaka egye 10 money today is better than money tomorrow fechuti basomba bitabalizi babita bantu bimanye kwa tuzoma economics ntibwo ntu yajange 10 yalo nanti zalenga na njigula mu ekintu nsibogena ne kitunga ne funa ke 12 nezamu ne 10 amagoba ne ngaza zako ne ngira ne ngule ekirala so people should start looking at time as wasted nga olinga nga afiriziddwe sente bwo muvuzi wa boda ngo tude kukote olunaku lulamba tokoze obo afiriziddwa sente baba na bana mungeri ebijja kwa kibatu kanti hey here I'm not being efficient I'm spending time I'm wasting money kuchintu chansubula kumana ne muganda wange tule tukole ki tuteeseeko fechuine ensonga z'abantu ng'omuntu yafa olwo family gyemmanyi nga tatabwe yafa mu 1980 nga bakanzaala naye nga paka nakati bakyali mu kooti batambula bagenze mu LC bagenze wa bikika family bali muzine kooti ezaffe zine ezaffe zetu ze mutuvumiramu n'okugamba mbatunira bwentini bagamba ne people do you know how much time you have wasted do you know how much resources you have wasted in terms of being in a system nga tekimwagala okufuna nga waliso n'ebbanga nze kati ndi mukazi mukulu naye mbatunira nga bagenda mu kooti ne bakeera ne bakomawo ne bayomba naganze ne bagamba mtu wansi muteese ku nsonga zino nze ng'omuntu ayogera wano ku TV nseta wange namugamba Haji olina enkwana ne muneibawo tula wansi muteese nja kuyambako ne bateesa ne bagimaliriza at first of course family yanyingira ne bamaa ne bakitegeera namugamba kati oba system ajja giyingiramu erina backlog mweri emisango mingi waliwo ensonga nyingi esobola okugaana omusango ogutambula awadde omulamuzi waali wadde nga mwena we muli muyinza okujja nga bagamba mufune ripoti okuva mulands kolo nga teriiwo omulamuzi n'agwongerayo kachoya nti wetukupala mediation eno tujja kuba effective tujja kuba tuba amazima n'obwenkanya mu budde ate nti kosa sente entono ekirala kyensobola okugamba ku mediation eno nti abantu bagibeeramu bennyini bennyini omutabaganyisa ono ayogeranagana ku muntu ku muntu baluya babeerawo naye ng'omulimu gwabwe gwa kuwemba bakilanti bakutegeera nti kino ky'osaba kikkirizibwa mu mateeka kino tekikkirizibwa kati mu mbeera eyo tunyumirwa nnyo ensala eyo nti omuntu agibaddemu n'agamba nze njagala kino njagala kiri kino sijja kukitwala omanyi kyekitegeeza nti wetunaamala omusango gwo kyetulaga court broker mwemenyini abakanyiza ku bintu byamwe mugenda biteeka mu nkola abantu batuvuma ne batugamba babiriifu bajja ekiro ne bajjako amabaati ne bajjako enzigi ne bakuba abaana baffe mulaba fe tunudde ebintu bingi maaso awo nti bwe tukwata kino kino nekiro ne tukigatta kigenda kutuyamba ate n'abannayuganda bakole ki babeere nga bafunamu enkola ya mediation eyina ebirungi bingi nnyo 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 binjagala abannayuganda babibeere nga babigoberera nekirala bw'oba ng'oli eyo nga tonagitegeera genda ku kkooti yo ekuli okumpi abalamuzi tubanguddwa okutegeera kiki ekitegeeza kubanga ne programu egenda kubeera mu kkooti zonna zonna gy'eri zino kkooti ze twogerako saawa zino bazironze kubanga twagala kugezesezaamu naye kati obona akuŋŋanya ku statistics ayinza okukaluubiriza okuŋŋanya mu uganda yonna naye bwe bagambe nti ndi focus yange eri ku court of appeal land division family machinde as pilot courts zo zigenda okulabirako tulabe benchmarks kiki ebirungi ki ebigirimu bikyamu ki wao tutakoze bulungi wao tukyereezaamu naye nga ne kkooti endala zirina ba mediators baazo so mbakubiriza abantu bagende ku kkooti basobole tutuukira mukama wange ajja bayo namba ya toll free mutukubire kuliko abantu abajja banyonyola buli kimu kyebaagala okumanya mujje twongere kubabangula okubategeeza obungi obuli mu nsonga eno kubanga nnungi mu mbeera zonna zonna economically socially politically ejja kutuyamba okutebenkeza ensi eno ate naffe ng'ekitongole ekiramuzi tusobole okubanga tusobola okutuukiriza ekiruubirirwa kyaffe eri abannayuganda abatuwa obuyinza okubaweereza nanteza akunyonyodde ebirungi ebiri mu kuteeseganya naye kkooti oluusi ogenda nga bwagambye oyinza okutunuulira munno n'ogamba wandoopa tutunke naye munaye okuteesa okutegeeragana okwo oluusi kumala bingi bw'otungaga ekiseera oluusi neweekuba mu mutima n'ogamba ye nfa kinensi ng'oteesa ne munno nemumaliriza ensonga ku nsonga yenyini ngenda kuddira mwami Mawanda his worship okufuna numbers tulina abantu abagamba katugende tulabe ekiriyo najja nabeera awo nakubuzaabuza nakubuzaabuza naye njagala gwe ng'akolagana nnyo n'abantu aba bulijjo musiga eddamuzi abantu activity eno bagembula ensinze bulungi ekituufu era nyongere eddoboozi ku mwanyinaze okwebaza bannayuganda bannayuganda bambi mwebale okuwulira omulanga gwaffe temutukoze bubi muwulidde okusaba kwaffe okasooka nga tutandika enjiri yakitaawuluzi
nga tubabuulira ate nga tubayita muje mubungi. Abakyasigaddeyo nga mubadde temunnamanya kigenda maaso tubabuulidde ate twagala okusaba abo bannannyini misango gino gye twogeddeko nti kyo gyawedde babeere basaale ate babuulireko abalala nti bannaffe bannange ensonga tubadde tulowooza nti ngumu obanga erimu obuzibu naye ffe bwe tuti bwe twatambudde era abakulu baatuyambye bulungi nnyo era ffe tetukyalina ki abantu bajjumbidde enkola yonna bwebanga etandiika tetugisuubira kuba 100% kuba twajja wano tebagana twagala tugezese wiiki eno nga payiroti payiroti eno etambudde bulungi abantu bazze kubanga bwe nkulaga nti emisango abantu abaavaayo okwenyigira mu misango gino emisango gye tulina mu payiroti gisuuka ebisatu abo bonna bonna baavaayo ne bagamba nti bannaffe twagala tweyunge kuki ku nsonga eno abantu ebisatu si kitono kintu kinene nnyo era mujo tutambudde ennaku ze zijjo tusalako naye abantu baffe tubategeeza nti wiiki ne bwenaba eweddeko ewiiki eddako era oluwaddembe okudda mu kkooti gwe n'oyogera nti nze njagala kudda kuki ku kitawuluza abantu baffe ekintu bakyagadde era mu kwogerezaganya n'abantu ku mikutu egy'enjawulo gye mbaddeko bakiguze nnyo era twagala obbeebaza abamu bakubye nga amasimu ne batugamba naye mwalitereezeza mu bwe muti mwalikoze bwe muti abamu munnange abamu babadde bakyalimu okweraligira nti naye ensimbi bajja tusaba ensimbi ne tubagamba nedda abantu baffe tebajja basaba nsimbi kubanga bano ababayambako okubatawuluza ekitongole kiramuzi kyo kyekigenda okubakolako so temweraliikirira nti bagenda basaba nsimbi bwe kibanga kyali kibaddewo ekyo kyali oba oliawo kyadda naye enkola eriwo ekitongole kigenda kubanga nga kisasula abo abatuyambyeko okutawuluza abantu baffe busente nno si bungi nnyo naye mwoyo gwa ggwanga nga bwe nakugambye nti abakadde baffe bano bakkiriza ne bagamba nti ki tujje tweyungeko tuyambe abannayuganda baffe baganda baffe ne bakadde baffe ate twagala nammwe abakyaliyo eyo nga mubadde muli bakulembeze mu byalo kubanga tukkiriza ffe ng'ekitongole tukkiriza nti bakulembeze mu byalo abeerosi bamu baweereza mu makanisa mizigiti yonna babadde beenyigiramu kutawuluza abantu mu ngeri ey'enjawulo naye twagadde nabo bajje nga wulira nti oli muntu waali agadde okweyunga ku nkola eyakitawuluzi jangu weewandiise kkooti esobole okukutongoza bulungi ekuwe n'olupapula oba ekiwandiiko ekikukakasa nga agenda okutuyambangako mu kutawuluza abantu baffe nti era bwe tukumanya nti gy'oli ku kyalo egindi ate ng'abantu baffe beeyo twanguyirwa mangu okugamba nti ku kyalo ewammwe tulinayo omukulu ayitibwa bwati ne bwati ne bwati mumumanyi nti oyo nno muntu waffe okay tubadde tuteesa nti tubasindike w'omuntu waffe oyo gwe tutegedde ng'ovuddeyo atuule nammwe asobole nammwe okukola ki okubayamba oba okubatawuluza ekyo kiba kikola kitegeeza ki nti entambuza y'emirimu ey'ekitongole tujja twagala nnyo abantu bagyenyigiremu okay tugita public participation nti omuntu wapanga yenyigidde mu kintu asobola mangu nnyo okutuwabula okusinga bwabeera ebbali abantu baffe babadde nnyo ebbali era nga bagamba nti ebyo byabwe ne beerabira nti actually ebintu byaffe ffenna ffe tuliwo okuweereza abantu era n'obuyinza abantu be baabo tukwasa ku luno twagala abantu mubeere wamu naffe tutambuze omulimu guno era njagala obbeebaza mwatukoze bulungi nnyo temwatuyiyeeyo mujje ate mweyongere enkola etambule bulungi omwaka guno gugweko era tutandike n'oguddako nga kitawuluzi efuuse enkola ya kkooti era naawe bakuleeta mu kkooti naawe oba otutte muno mu kkooti ng'omanyi nti we banatuwa omukisa oba tujja kusaba omukisa tudde wali ne munnange tulokole obudde tulokole ensimbi zetusaasaanya
twewala oluzungu olungi oluvera yeyo oluzungu olungi ba pulida ba femunange ba loya bogero oluzungu munange nafe ne tusirikira nayo gamba nange oluzungu ngalu yitiride ate tubulira abantu ba fefe tubatubitegera naye abantu ba fete babate bakozeji mujitao luziteri luzungu olungi so abantu ba fe muli balungi nyo tubagala era twagala twatambulire wamu kitao luzi tegenda koma lero wiki eno egenda kusigala ngeri kimu kunkola ya entambuza yemirimu ya kodi a people centered approach to justice twagala nya abantu bakirize nti twawulira omulanga omulanga nokaba kwa abantu okay eh webale nyo webale dala ndoza mubitegedde bulungi temukyaka abambu abalamuzi tebatuukikako ndowooza mmwe abalinako experience tujagamba mbu it is well naye n'ekirala gwe omuntu ali eyo ng'olina omusango gwo kooti teribeera it is not the end of the world nti mbu oba tudde awo tukaaba oba tukole ki bagenda kunteerako ennamba y'essimu awo naye tuwulire ebibuuzo byange kubanga luli tetwafuna chansi ewulira kuva gye muli enamba bagenda ginteerako naye ebeera 075-8-1-6-6-7-7 tugenda tandika kukwata amasimu gammwe bw'oba okuba essimu Vira TV yo nsobole okuwuliziganya bulungi obeere ku brief yogera erinnya lyo n'egy'okubidde n'ensonga yo ekukubisiza essimu ennamba eri 075-8-1-6-7-7 tujja kuba tukwata amasimu gabwe wano wennyini wengenda okukwatira essimu zammwe bangambye wafunye omulamuzi omunnamateeka omupya pulezidenti wa NUP gosese ati twagala tomanya tunatereza sisitimu nga anti ffe tunoonyereza si mulamuzi munnamateeka munnamateeka si mulamuzi munnamateeka abeera pulida ate ekitukoze bulungi nti yasomye amateeka era agenda kubanga agatambuliramu bulungi katukwata amasimu ebyo mubireke that was a by the way simerizira musafu halo katukwate esimu halo halo gyebaleko nyabo ekale mukwana nawe gyebaleko kale nyabo amanyabonyo kusala iye nyabo nkubidde wano Kibuye okay kakati nze nina obuzibu ne famire yange okay famire yange tata wange yatuzala abaana 18 naye tata waffe najja afa yafiiramu accident naye kati obuzibu nga nze ndi mwana wa kusatu mu baganda bange yenyabo naye kati obuzibu bano ono muganda waffe omuto yafuna ku ssente awaka neyeddizaawo kuba okuba maama we yaliwo n'atwala awaka kati n'agamba nti nno taata waffe gundi endagaano egamba mbu maama we yamugulirawo nga bali ne maama waawo awaka kati awaka neyefunzawo n'azimbawo n'amayumba kakati obuzibu nze nga nze bwe nasanga olw'okuba nazaalibwawo omu ate nga alinga kati aliwo ng'omukulu abaana bano ono omulenzi oyo omukulu eyasikira awaka ate nga maama oyo eyaliwo yaddidde bano baganda bange n'abayita bana n'abawaako kyabawadde nze teyampadde kati nina kukola ntya bannansaba kuyambibwa amannya go nyabo nze Fatuma Nabwani okay Fatuma akubidde Kibuye katufuna esimu endala ali kusimu hallo
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Si Aisha nakaye ya Aisha. Aisha kubidewa? Kubidewa donda kikiri. Okay. Wede no program maja. Tuna ange? Yenyawo. Sasa wange ya fa. Hmm. Maka wabili kumina msaha. Okay. Nengira mkoti, ewa ganda wange, kuri amana wange. I am going to go to the house. Pension. Pension, you Aitamu baake ya. What district? Okay. Akati kenjagara mutangaze mubere no program ndirinde nkurumba. Kale Aisha, wabale kwe kumira ku Salam TV. Katufuneyo esimu endala mubiri. Hello. Ali ku Salam TV amanya gone jo kubide. Wanji. Hello. Aleku salam sivi. Mwebale kuweleza nyabo. Kale mkwana na wewebale kuwekomira ku Salam TV. Nze nsinzi te wano Rugazi nyabo. Wa? Rugazi. Okay. Manyaga nende Julius. Okay, Julius. Njaga la kuntanga zamu kuchitu cheba gambe choku tese ganya. Abantu abasinga kati nze njine nchonga zenginu zili mkoti. Faili okay. Yangu asa. Ndala ni faili mbunagwa mkoti. Na ye ambunana alagayagala kutesa nange kuchintu kye sakula. Nze nsaba kkooti egende maaso alabikayo mu kkooti naye atabuza abuza abalamuzi agamba tuteeseza ebweru kye tutakola. Ntaddemu obudde bungi okuva omwaka we gwatandika ndi mu kkooti talabikayo. Kati ya usimanji wa inza kuntanga zako ya laga tuteze kuchesakula. Kari sewa mwami Julius bagenda kudamu. Tukwate ya simu emu tugale mwama simu galero. Ali kusimu halo. Hello. Ali kusimu halo. Kwa wedeo neyaziza mwena bakubi ya masimu mwebali kwe kumira ku Salam TV choshiba chiraganti mumbera muuliza bulungi katutandikire wansi waguru wona wetutandikira gobo otandika my sister ya joke sembayo londa wo chobodamu era nja ku londa wo nsokenzire mu Julius. Okay. Mwenyeraze ajja kudambali ababiri basoose bali basatu abakyala bona bakyala so njagadde omukyala yabaakola ki abaddamu obulungi nze kanziremu musajja munnange abakyala se basosodde ate damu embaagala nnyo bambi naye njagala mukulu Julius webale nnyo okukuba essimu ate n'okuwa endowooza yo mkikakasa
abantu abalala bangi nabo abalinga Julius abalo abagamba nti ebyantwaliza mu kkooti sibimanyi lwaki nzira mu kuteesa noye yantwalaywa mu kkooti kitegeeza ki kitegeeza nti abantu baffe balina okutegeera kitawuluzi ategeeza ki kitegeeza ki bwe tugamba nti mugende mu kitawuluzi tuba tutegeeza ki tuba tugamba nti mu kifo ensonga zino okubeera wano mu kkooti twezobe n'okuwulira obujulizi enkya luno luli komawo ebyo bwe bityo paka kkooti lw'enezuula nti mu butuufu Julius tolinaki tolina nsonga ekuvunaanibwa era gwe avunaana Julius naawe tolina wabadde olina kusinziira kumuvunaana kabe kasinge tukkirizaganye ne Julius nti mutuufu Julius ensonga ziitazimanyiiko kati ate gwe yamuwaabidde tugambe nti ate liiriraani Julius okiwulira kyetuva tugamba nti bwe muba nga mugenze mu kitawuluzi tekitegeeza nti gwe bawaabye gwe bawaabidde mu kkooti nti gukusinga mukisa ogubaguze nti waliwo agenda okubeera wakati wammwe nga agenda kulingiza oyo akuwabidde omusaako akugambe gundi gwe Julius ono nno gwesibako talinaki so mu kifo ky'okumala obudde omalira Julius obudde nawe weemalira obudde bwo ensonga yiino Julius ono gwe weesibyeko talinaki so bw'amala okitegeera obulungi ate n'akimanya n'ategeera akawonvuna akagako ensonga ezo nga atawuluza wano abayambyeko okube bategeeza mwe musalawo era omwoyo w'omukama abakengako mmwe abali mu kitawuluzi mutegeera amazima we gali bw'anaategeera Julius munno oyo mu kitawuluzi nti mutuufu tolina nsonga era ajja kukkirizaganya ne okuwabula kwa bayambyeko kubatawuluza nti ensonga n'olw'ensonga ezo tuzijje muki mu kkooti kubanga kuzimala budde bwammwe okitegeera so abalinga Julius abalowooza nti okubagamba nti mudde mu kitawuluzi kibanga tubanga abagamba nti genda bakutulugunye mu kitawuluzi nedda kiso kyanjuyi bbiri awaabidde ategeera amazima gwe Julius g'ogenda okuteeta mu kitawuluzi wali ensonga akoleki azeenenye nga bukyali kubanga kkooti era ejja kuzuula amazima nti Julius tolinaki tolina mutawaana eryoka emukangafule emugambe nti Julius omumalidde obudde n'olw'ensonga omusango ngogobye naye ojja muliyirira bino nabino nabino bino ekyalibadde kikolaki kyewalibwa ekyokubiri mwami Julius kitawuluzi mulungi nnyo nti kati mumwangu ddala oteeka ensonga zo oli akuwaabidde n'ategeera nga bukyali n'amanya era n'abayambako okutawuluza n'amugamba nti munnange ensonga za Julius zaakugamba oziraba nkulu nnyo era bwe ziba nga bwezityo bwe ziri n'omulamuzi ayinza okukkirizagana naye lwaki omala obudde so abali eyo tubasaba mukkirize kitawuluzi si kusingisa gwe gwe bawaabidde musango kubanga oli ye yakuleeta naye mukisa ensonga zammwe naawe okuzanjula nga bukyali oli ategeere ave mu nsobi gyakuwawaabiddemu Okay, webale nyo mwami Julius genda ku kkooti awali omusango gwo basobole okukwasaganya ne munno mumalize nze tulinayo eddakiika nnya simanyi zina akumala kati mu ddakiika bbiri ddamu abasigadde abo ababiri Aisha ne Fatuma agambye muzadde waabwe yafa muganda we neyefunza ebintu n'atunda n'abako baganda babamuye ne atamuwa amutwale awabe ensonga ezo mu famire kkooti oba grade 1 court oba high court okusinza ku estate bwe yenkana nakindi makindi ndowooza kubanga mulimu ensonga nga bbiri yagenda otunda ebintu ebyo nga yina letters of administration ekyokubiri waba yazirina yabeebuuzako mwe ngaabalina omugabo mu bintu ebyo kuba kiteka kirigamba
Basi etoka ekoti sibana kusazaamu okutunda kwa muntu negamba guwagula mu bucyamu sinse muntu yakuguza itena rukusa lukuguza ola ibikoma mu estate nayo gamba bigabane bulunji so agende mu koti chama ekoti jakutwa bulunji amaseka ago kubanga gwe gali clear waisha nagamba tata yafa ni wafunaita zo administration nage na mu bank na tole chipapula ba bank atibamukubira ekibuze cyo Richard ari tukidamu neta kinzi nganda kukidamu no rarero nti wetumara ko ubinzo kuba mu koti unoge na mbanka ntwala papulo la banka lumba baina okunyiza ko baina okukola certification to confirm to each papulo che baina chivude mu koti nyina yongo mtu sobogena ngogoberera olabenti tibatambula mpola nyoka sobo kwanze kuti papulo ku koti ngabaga lukakasa ni chirayira ni chiralira wantu nishita tambula ni banka ndina wakakasa ndale barua wakola chi wajijia mkoti kwa ndo mba genda kunasa ni wakubeze barua ni wasuala mbanka kati banka yo vuna nizwawena kwa account za abantu baka customer bayo ino soko kuro kuna nyezo kutufu ikasoba sente zizo bado kibazi kwe soa gende mbanka ababulireko nini kukoti agende ya gubilini alabenga ba certifying certification wajita okakasa tichuwani kesho shaba mkoti chema ye barua manager wajitu wa andikili bisele bisinga elani tubadamu chini chupapachivido anu chino chitu chimanyi chino chiliko namba nchamu china manya machamu bina tubibabulira through experience nature la Aisha genda ku district ya lietu wala tata oji ya kwa liranga olawe omuntu gwe bayita HR enaku zino babayita ba HR lwe babayitanga ba personnel naye gende wa HR a certifying obaka kasembu gwe next of kin obagwe omuntu fine baluweze za koti oba letters of administration awandikire banka eyo process ejja kwanguwa nnyongo okozeseza omuntu oyo kubanga ebiseera ebisinga beba ino kuverifyinga bajita life certificate and verification actually exercise yebade genda maso kubanga nange najiri moko yebade genda maso nga baverifyinga abantu abadira mbigere bya abantu abafuna pension nga bafa so mchara Aisha genda ku district tata woje ali akolera HR yo aja kuyamba nyonyonyonyo kujja kulaba nga process ya returns mu second entono mwami mawanda sibula batulaba batulaba bampa de second nyo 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 obudde bwedde yo gwa zote bazogedde naye gwadde tano ejala lokuba kutegeza banange bade balonji nyo naye okutana ni kate mande ja mande no roko bituina ete ekirala kyetu asumurudde nga kino kigenda kukwatira ddala ku nsonga za maka ebyabafu biki ebifaanana bityo kubanga tukizudde nti abantu baffe bafunye nnyo obuzibu mu nsonga z'obusika ebifaanana bityo tugenda kubeera n'olutuula twaluyise Family Justice Symposium kutandika ku mande ebitongole byonna byonna ebikwatagana ku nsonga z'amaka n'ebyabafu tugenda kutuula e Kampala wano ku Supreme Court Conference Hall twegeyemu engeri gye tugenda okwongera ettutumu n'enkola eya kitawuluzi mu nsonga z'amaka kubanga tukizudde nti misango bwe giba gisaliddwa mu makooti kaffe waliwo era ebiralalala ebisigala nga tebitambudde bulungi kyokka nga ate amakooti gasazeewo ensonga ezo so ne twagala tuyitabe tuzze tutya mu nsonga ezo tulabe nti abantu baffe mu nsonga za maka mu nsonga za ebyasigala byabafu twala tugere oye naena ebigenda mu family division yaffe nga abakulu bano batuula mujja kubeeramu akitawuluzi baffe mujja kubeeramu abalamuzi bonna kugenda kuwera muna abalala so mbade nera bidembu gwe piyara zutai katola salamu asalamu alaikum emilembe ya mkamwafi enamba ya judiciary ya toll free eri 0800 111 900 then yokubiri eri 0800 225 munana musanvu uyinza okube namba eyo obadde mulabi mulungi nabagamba dda mufune sponsor obadde mulabi mulungi webale kwekumira ku Salam TV siba bulungi tubatumide nnyo mwebale kwekumira ku Salam TV zigade ndi Mariam musibe bulungi eno ye Salam TV.
Obwengula obulabika obulungi okutuukira ddala ku ttaka erya lanchi eya kitaka. Lanchi zino tuzirabira ne ku bisenge, ku motoka.